nasoko buze kuba kulaba kulika ne mikolo abatsira bakomwe na kasbye muri bilonji emikolo mwe bali kusabira je gwa bulungi okay mbaga ya mbaga ya 18 December omwaka guno byonna bigwa byonna bigwa inshallah aja twasazeyo tukunonyeko oluvannyuma lw'ekifaananyi ekyatambudde nga waliwo omukulu gwe baalonze okkulira dda ogenda mu kifo ky'omugenzi naye mu kifaananyi ekyo kyalabise nti omukulu adde bamwambaziza olubugo tutangazeemu obusiraamu nga bwe bubikkiriza kakati ze ndowooza oba wandibadde obuuza baba amwambaziza olubugo n'otabuuza nsi kubanga nange ebifaananyi nabirabye nga nawe ogamba ewabirabye nzira naluddewo n'okutegeera nti ye butabani wange gwadde bambaza olubugo nembuzi nabadde namanya kukyali jjajja jjumba kati paka we baŋŋambye endegezo laba konti rape our Sheikh nembuzi yakimpeereza nti ani ono nti mwana wa Sheikh konze tufudde naye I think kyetaaga kubuuza baba kikoze kibi nnyo kya nnaku nnyo banga boy nsiba ebya ahira babivako bali ku bya duniya ate ne babanga tebakomye ku kyo nobalabanga era bakyantawaanya kuba nalabye yoseeka ya siini yewangala mukozi wange era yalemera Muzaata and others naye nga twamugamba nti weba mukozi kale katubalekere tours and travel we mukola one annual muweereze ngayo ekitabo oba ne kalamu nera centers ya sikinyeganga ko sibanga yo kukyogera omwana seka bamwambaza embuga era saakyogedde kola kuba mukimbuziza naye naavayo n'agamba nakola bubi nnyo okufumbirwa ng'olumbe terunnaggwa niwebuuza kati ono seeka ki abisoma mu hadithi oba mu Quran kale musaba banesonyiwe let me be babere gye bali bampisa bubi nnyo ng'omwami wange afudde n'engoma n'embeera gye ndi so nange ka mbeera gye ndi ndabiire omwana Sheikh mukuze Allah ankwatireko banesonyiwe bakole bye baagala tekyandibadde si kya buvunaanyizibwa okubeera nga ku mukolo ogwo gwabaddeyo ejjo ekibuli ngaggo eyali mukyala w'omugenzi okubeera ng'obeerayo omukolo ogwo tebainvaitinga nange omukolo gwo actually naguulya mwe mugumbuza so I kept on waiting banga omukolo gwonna gwonna ogukwata ku Sheikh nomali bantegeeza banga bya America bategese n'abe London Hajj abdiga yategese era ne bampereza Zoom link nabaddewo I wasn't invited wantu tebaakuyita nedda se waito kimanyiiko nkugambye nakimanyira through you Journalist. So I kept on waiting for a formal invitation. Yes, sala bakongo ngambye mu America, bantegeza ne mu UK. Hajjabu duiga yantegeza na mpereza ne link. Era was present online. Ne ogwa busagu manya ko kujja kugulya nga mu mugumbuza. Ekifaananyi ky'olubugo kino kiraga ki eri obusiraamu kuba buli musiraamu munyiifu. Kituufu nange comment nziraba nabankubira. Obusiraamu bunyiivu nabo waliyo bakama basi banavaayo ne bakyogerako ne maine Sheikh naye munyiivu banga singa mulaba clips ze bwe yavaayo n'ayogera ku jjajja kasujja engeri bamuziikamu yennyamira nnyo kuba nti omusiraamu bamuziika mu mbuga empene Sheikh yali atyali embugo era yanyumiza nti ye yasikira daddy we ne yayambala ekanzu n'akakasa abantu nti yajja kutambuza legasi ya daddy we era yagitambuza so ala abalungamye kyenyinza okugamba Hajjati bwe tuddako emabega bagamba annually yasikira kyemuza right this time around twavuddeyo ne balaga nti oyo yasikira ani Sheikh ekituufu ki ekituufu ebintu by'amaka gange biwanvu yeta mujja bisobola kyekituufu mbe omusika annual gwe wamuteekako gwe nga maama we oli wadde mbe okwogera ekyo ninga Sheikh yakyogera ate ebintu by'amaka bizibu banga kati gwe byogera ne mukyala wonze sibimanyi okitegeera nzesuubira tubireke nga webifaanana ensi eri gyajinga it's a matter of time ono bavudde ne bagamba mbu gwe wateekako omwana oyo gwe kennyini gwe wamuwa obusika bo nga famire tebakikkaanyaako I don't know what to say because nze nkugambye nti amaka nabangamu na mwami wange sabangamu na kika kyonna Sheikh byonna yabyogera era n'alambulula ensonga ze kansuubira nti ne Sheikh era yabagamba nti omwana bamukwasanga amafumu n'embugo afaane nga jjajja jjumba ono Sheikh yagamba nti eyaze n'akwatakinga nti watwala ennyumba y'omugenzi at the same time n'ogenda nga n'olumbe terunaggwa
bino byonna bikuyisa bitya, at the same time how can you react about this to the audience, kuba audience ekubanja okulira ekikuvaamu? Kati oyo Sheikh sinakyenyinza mugamba naye mugamba bugambi nti and respecting cause pangadde ndi mukamawe. Yes, wadde mbadde nga muto gye bali ngamba w'ekitiibwa ne bade nk'abakozi bange era na kati bakyakola mu Muzaata and others. Sinanyo kyenyinza mugamba nenze ndoza akome afune wakoma kubanga I do respect them. This is what we get up. Ngan many all their weaknesses. Kali yoseka ya sini chiwewa, musaba to respect me and pay distance. Anja ule, anesonyiwe, andekele mibi. Kenyezo mugamba. Echo kubanti wakolo mukolo. Ngo inakuwe, waito zintuli supposed to kola mukolo, ngatuna wakukola mikolo jaduwa. Obuzimu nze ndi musilamu, soka kuba musilamu nembo omuganda. Okitegeera? Kati nze obusilamu bwantadda. In fact, emyaka ebiri nali overdue. Obusilamu butwa emyezi ena n'ennaku kumi. Egyali gyayitawo edda. Kati honestly, how is my mikolo connected to lumbe? Nze ndi musilamu. Should we say nti bino ebintu byali supposed kubanga bikwatagana oba kye baali baplaninze okubanga omukolo gw'okukwatagana n'edduweeyo? I think kyetaaga babuuza ebibuuzo ebimusinze nina bibaddiramu. Nina kudda mbikwata ku nsi kubanga nze edduwa oba lumbe size yabitegese. Yeah. Hajjati, ekyokuba kuba buli muntu yeebuuza nti Hajjati mutuufu okubanga teyazze mu dduwa ya Sheikh ono walika waliwo ekirala ekisukkuluma mu ekyo ekimazo kikuddamu unless you're out of context. Hajjati, okay, nga tumaliriza. Why are you out of what? He's out of context. Anyway, nga tumaliriza Hajjati, bino byonna bikuyisa bitya personal kuba you are in a new relationship, new love, new family, new everything? And I for one sandi bifuddeko nnyo cause it's just a learning process. Integrating siwe tambula. Nenyongero kula ngo omuntu. Kubanga nzi mpanga de mbera ya chikomera, mbera ya being protected. Gabulichimba chinkolira. Ne just mbansa asira mwana wange. Kubanga bine bintu tebijja kuvaawo. Bibanfu matibijja kuvaawo. I don't think omwana wange aliera bila nti dadu wo yafaba mukanyuga mkuba na mukanyuga ebwero. I don't think alichera bila. So, mba mndowozo mwana wangono agenda kubali nga ali traumatized ate trauma etawanya mpaka wofa neka tusabe ala byonna bimalize. Bangi babera celebrity limelight like line je waingiramu otulawo ne wejusa okubera mu limelight. I don't know. Mbanyi kali nze ng'omusiramu nze bamanyi Allah yawandika olugendo lwo kubanga nze n'okufumbira Sheikh sakirowoozaako I was a little girl nampasani tubaawo netubeera mu bulamu bwe twabeeramu all of a sudden boo ndi mu bizibu all of a sudden ndi ku top notch kale I don't know byonna nze zikiza nti Allah aba yabigera. Bugambo ki bw'osibirira Sheikh Yasin nga tumaliriza? Sheikh Yasin nze kigambo kyemusibirira nti anesonyiwe asigale nga yeraba nti ndi mukamawe kubanga ebbanga lyonna awangadde ndi mukamawe abadde mukozi wange nakati twamuleka akole afune ekyokulya mu Muzaata and others. Centers yatazireeta ne sikyogerako ampe ekitiibwa nga nange wenkimuwa obulamu butambule buli omu yamanyege gyanoonyamu edduniya nze namwesonyiwa kubanga nkola nsobola okulabirira omwana wange. Kyensuubya nti seeka yandibadde namusanyufu nnyo kuba nti Yasin aweereza omwana w'omugaati much as nsobola okuba nga ngumuweereza tamanyi mwana Sheikh kyalya tamanyi oba asoma tamanyi oba aradde naye omulimu gwokubeera wayimiridde n'anvuma simanyi kyanjagaza so abeereyo mukozi wange talibeera ku talibeera mukama wange talibeera ku grade gye ndiko Allah yamuleeta mu bulamu bwaffe nga mukozi akipinga eyo position ye. Nga tumaliriza dadi waffe omugenzi mu kugenda kitiibwa ky'amaanyi kye yalaina mu ggwanga naye ebintu ebimutambulirwako ebyo byonna bye tumwetoolerako si birungi. Yes, omwoyo geri wansi. I think how can you react about this era abantu abamwogerako ebyo byonna byonna ne byebatambulizaako osoba bagamba ki? I think Sheikh waba yabanyiza kubanga oyinza okwesanga ngaobuli oba mwinako obusungu ngeri gye yalinga nti yeyatuliranga buli omu musajja wattu. I think bamusonyiwe kubanga ffe mu busiramu nti n'oba yakola ki Allah kasita mujjulula byonna obyerabira n'otambuza obulamu ebyona byonna byongeramu hatinga ng'okwata otya omwana muno n'omwambaza embugo n'amafumu nti olaba osikidde taatawo osikidde omukulu wa ddaawa kati ensi yonayonayonna nyiivu naye nga lwaki wandibadde okola ekyo nga ku mutima gw'okimanyi nti
really chabadan called for. Nzendo zaba musonyiwe wabanga yabanyiza. Okay. Yeah.